yali amuyamba buli kimu ngaki yali amuyamba buli kimu ngaki wao mukazi ona ina waka mwe kanya mwe kutuwanira ina waka waka chi bagambe wesirika waka bagambe toso akudira mukozi no mugango gendo yali obulili kati boyalo bwayalo obulili nzinga janga mulaba wamusanga nga yombulili ngo ajana ajana yala bwamalo kwala uwe ntuka nazijako ebintu nazijako ebintu ajana jebuli ingiza na ingiza ebintu omuchala aliye akudde alaba buzanyu akola chi kati ichibacha chinuma omwo nakwaira amazi kati nze bemusaga iyo ngatuta amazi naye ichibacha chinkolera eche chikolera gitola gitola mulabo omuchala omuchala soko jesuit soko jeze netegeleze chuha ngira moti wanji wamusanga ngayo mchinalo nze ya musanga iyo ache yachidako na bochi mani kitegeze kola gana ya muyatandikira dalango chali makago omuchala yatandikira dalala kubanga omuchala iyi yalinga bulchimu chiri checho no nga yono era ebimu yali amuyigiriza kale ngo nayigiriza mchala inga yamuyigiriza amachala mbacha watemne weke kugogo siku mushawo siku mushawo omuchala yalinga na yate Abazima temu kagala. Uchafu bwaiti. Obuchafu omuntu bayonja buyonje. Unataka kujja. Bayonja myonje dokumona omugamba mama wabana uno. Kino kisuse kino kichagala. Yagana okutereza. Buli kimu. Kogwe. Kawe twalire. Nebajja kukuba egundi olubale. Mukusasidde. Kasita sasa. Ngira kuvawo. Alifu gende ninda wala landa be wala chala kwa jari nigendo kuno wano. Jari gendo kuno. Na uchima hino babu ita wenzi. Ata buongwa wenzi umusa jeno kusa jarata. Kusa jarata vishu. Nino kusa jarata. Kusa jarata. Kusa jarata. Kusa jarata. Kana ya wanasa jarata ngali uo. Chizibu. Chizibu chitia. Chizibu. Cause I'm perfect. You're perfect. Who told you you're perfect? My baby. Your baby. This is your baby. Yeah. Kakati sebu tuko zetucha. Kale mwe moyagala moyagale na yomu kazi daloko. Kale sale biyungu. Akole chi ya kia akole chi. Yungu. Abisale kudiru chi. Amazi mage nisi wa kudayeli. Abisale atyo. Uvanga alama gale meredwa. Gampa abana bantu. Muga vya wala gitu. Ngakua abana. Gosuma kula vya abana mchala. Gula echa wala vya. Abangi baba baba. Mbasa wala baba. Abangi baba baba. Abangi baba baba. Kati wakudewa ni ya kuwa bani. Wezala. Baba babi. Na hiyo kwa ya kwa ya. Mwana inakuwa na mama we. Mama we. Ati unusi mama we. Ati wa mama wa gamba tabasogula. Baba tabasogula. Baba mlemeira abaleti. Baba mlemeira abaleti. Tuja mlemeira. Ati wa laba nebisinga. Baba wangi. Baba wangi baba bono. Baba boy. Kwa hiyo nagina kuhongira kuhu mbrana. Hali ya gina kuhu. Nagina kuhongira kuhu mbrana. Kachono wa mzula mucho lichatayina kaya. Na shoto kwenye mchimu gamba atereze. Evi nitu benji. Yeri okugeza. Mkwano tuje kumara kuhu. Evi umaka. Evi umaka iba vya umaka. Evi umaka iba vya umaka. Unaina benda. Mubamu. Mubamu na umutu gula ba. Nga ina chavula mu. Atene ubao. O tereza mu tereza. Na ya jomu sanga na ya ina chavula mu. Atenze disenga awe. Lwa chitibambu lida wapu. Wanji. Lwa chitibambu lida wapu. Zisiri senga awe. Zaino kumuteka teka. Tibambu teka teka. Kati ono wa mujeri no salamu mpansirize wano. Mama, omushala yandaze nyumba ya suruba mnyumba ya mitwalo musanvu. Weno ya meka singa ya asa tumwe tano. Goka. Nzeze manjize za suruba. Bebi yana. Yana. Omukaza inaba na waswa mnyumba ya mitwalo munana. Single room. Ya tugambe ne mena yo yajifumba muntino kuwadanga ku TV ngolaba buzanyo no wanu yakomanga oti wamuti kulanga ngabo bananga Patrick tasima yali agala mu musitu labisi tuzinkolentia
Papa nange namwe mubere mu yeri agala musi tulepsi tuzinga baby tuchagenda mbazo okitegedde omukozi nga ya mukolera bulishimu okitegedde lwali lumu mu mbozi genawulide okuva ku Patrick lumu wa musindika agenda nabe ngo omukozi yatute amazzi ere ekyadirira mu kinabiro nze nawe mu mbozi za Patrick ngira bwogenda okuwulira okitegedde mpulira bebe okutumiriza abakozi n'emirimu gye batalina kukola gwagamba gundi twalire tata w'abaana amazzi n'agenda n'amusangayo muna atuteyo amazzi era n'akola ki amazzi n'agatwalira ddala neera hata ky'ova olaba abantu beyitinki nze nali simanyi nti balina newe baatuuka okitegeera nze ngamba ntwalayo amazzi nga ngamba anti leka ntwale amazzi nimuga omusajja wange omutwalire otya amazzi atugambe gwe amutumanga simutumangako kireka balina ye bali batuuse ne Patrick ate Patrick ajja kungwako Aja kungwako. Ochali kwa hicho. Tugende maso. Nda sina uzibu. Tuwa wade tuchali yao. Omshala nadayo mungu na ito mwamiwe. Tuwa kwa tiduwe mkusantino mwami ya wadoe wakaya wadoe wa sembo. Ya ulidoru yogano na ina akulachi. Na afuluma aje. Era uyao ungano mwami na ya afuluma. Mubalaba. Omulaba siya Patrick. Wadi nangu omusajono. Yasana kuvayo nga ali bwerere esati yagitaddeko oluvannyuma. Kwegamba nga abalaga nti yawasa. Ali wuwe ali mu makaage. Okitegeera. Bwatyo n'avaayo mu mbeera eyo. Yasoose kutwebalama naye n'amala nakkiriza. Wabula neewuunyiza abasajja. Olinda kuto namanya kituufu. Ebyo byonna tumulaba bulabi nga waali tomanya ki. Tonamanya ki yali akola ki? Ki yali akolawo. Okitegedde? Kale tukyagenda mu maaso. Kaakati Patrick wano ng'afulumye n'atuwa omukisa okukola ki? Okwogerako naye. Okiraba. Mu nsonga Patrick ze yawadde bwe namuwuliza ku nsonga zino ye yagambye kimu ensonga esooka ya bukyafu nti wali mukyala mukyafu. Ng'era bw'olabaawo. Patrick nga yabyogera? Kituufu nnyo nga yabyogera. Yakandaba kati nti ndi mukyafu?